Kyokka newankubadde ng'ennaku zisemberedde okuggwayo, abakulembeze mu kibuga eky'Entebbe si bamativu olw'engeri akakiiko k'ebyokulonda gye kakuttemu enteekateeka eno. Ekibuga Ntebbe kirimu ebyalo biwerera ddala 24 wamu n'abantu abasoba mu mitwalo 7 wabula ate yo ggombolola y'e Kaptabi erimu ebyalo ebiwerera ddala 23 wamu n'abatuuze abasoba mu mitwalo 10. Okusinziira ku ssentebe wa Division B mu kibuga ky'Entebbe Richard Sechondo, akakiiko k'ebyokulonda kalemeredde okubawa ebyuma ebimala nga n'ebitono bye balinawo bitabwanyizibwa ekizibu kya netiwaaka. Wano nyina cameras 4 naye kakati buli kamera on average bweba tetataganyiziddwa nti system eri wansi ekola ku bantu 35. Ono ategeezezza nga kino kireesewo akasobo mu nteekateeka eno ate nga kandi bakagenderere. Naye muli ndowoozaamu nti kyoba kiyinza okuba nga kiri intentional kubanga olwaleero abantu abasinga okugenda ku nkalala okulonda be bavubuka okuva ku myaka 18 n'okweyongerayo, ate nga abavubuka bano buli omu amanye endowooza yaabwe nti abasinga bonna bankyukakyuka. Nze ndaba ng'ekiri intentional okulimitinga ku numbers ez'abantu abagenda okwetaba mu kalulu ak'omulundi guno ogujja. Sechondo agamba nti omuwendo gw'abakebera enkalala gukyali mutono ddala olw'akakiiko k'ebyokulonda obutalanga ku mikutu gya mpuliziganya kimala. Electoral Commission tiyateekawo budget na nteekateeka ya kulanga kwa muggundu yadde nga tumanyi nti Parliament ebawa ssente nnyingi nnyo naddala mu nteekateeka ezifaanana bwe ziti. Mu mbeera eno, Meeya wa Katabi Town Council Ronald Kalema Basamulekere asibye atalaga ekitundu kye okulaba enteekateeka eno bw'etambula era aliko by'alambuludde ku ebyo by'azudde. Abantu abataafuna ndagamu naddala abaana abato nga boolabye. Abaana abato tebaafuna ndagamuntu beetaaga okuyambibwako mashini zino zikomewo. Then mulimu n'abo abantu ng'endagamuntu zaabwe zaggwako. Parliament yayisa ssente za renewal naye kikyamu. Mitwalo 5 is a lot of money. Kyokka ono atubuulidde ku ssentebe gw'ekyalo Kiwulwe gwasanze ng'asobeddwa oluvannyuma lw'okulagirwa bannamagye abali mu nkambi emu abaweeya ddala 3 bagamba nti siba ku kyalo kye. So tugenzeeyo ne tukkaanya nabo nti IO wa detach eyo alina okuleeta olupapula olulaga chairman nti omuntu ono transferringidde wano era ajja kubaawo ne mu biseera by'okulonda. Kati bano bennyamivu olw'envuyo gye bagamba nti gifumbekedde mu nteekateeka eno era beebuuza obanga ebbanga erisigaddeyo welinaggweerako enteekateeka enaabeera etambudde bulungi.